Atu wobigattagatta ssente zoyogere zonna ate bintu byemulese bya milioni 2. Tulina tani tano. Niba n'abasajja ffe Abitex ne budget. Twabali twagala kuleeta bintu amsoma ngenda iyo bigambo banga bagabe ebintu tubesika. Banga nabigako mwala banga waliwo ebintu ebyabbi. Naye okuba preset tususeeko ngasi tunabakubala abayisoma lwaki tususeeko okuleeta tani emu. Tani emu buli Monday buli Friday tujja kuba tuleta tani emu paka quarantine. Paka quarantine ng'akoze ekinga weddeyo. Waliwo ekigambibwa nti nno mwagadde just namwe omukulembeze abasomeko mu bitabo by'abawaddeyo. Okyogerako ki? Kiri mu byafaayo mu Uganda bw'ova ku bajjo odda ku Abitex promotions ne bajjo. Abantu President Museveni baasula aloota. Ffe tetwetaaga Museveni kutwogerako. Kuba mukimanyi bulungi nnyo bajjo President Museveni yamukwata. Era omusamu kakaguwangula jjo. Abitex Museveni namusamisa omupiira mu 2-1. Nemuleeta mu kyepukulu 2015. Ffe tetumuyinaamu mattu. Era tubagamino bagamba tebatusoma. Basome bali abantu betukunze. Kuba tukunze abantu omuliro pasi yange nateekayo. Kumi abantu bebe najja n'awaayo. Balamu babale tebenyeenya nga bonna basirise. Era yo post yabakoze eki abagugumudde. Kati balamu wuuyo naye aleese obuwunga bwa muhoozi. Ngabo manya alipira buli pisi. Alina sente nyingi nnyo naye tasobola kujja sente n'addiza ku bannayuganda. Ate nga y'omu asinza okukola ebivunaafuna abantu. Mukulu Musinguzi otugambye nti leero nnaku Nerema naye agenda kujja Lema n'amakula naye ogwo gonna muliro tutaddemu Abitex ne bajjo ne ttiimu yange. Mukulu Musinguzi ennaku ebula 12 batugambye nti karantini yaggwewo. Mugambye buli Friday. Bagenda kumalina gwe bala buli Friday. Oba Friday ebula weekend jagaba Friday. Oba karantini ya myaka 5 Friday mumanye buli Friday mubanje bajjo na Abitex. Kakali kyenyera okugamba. Senyagala okugamba tamale. Tutumbi amala tuli mu kweraga. Waki togera tukitegeeza ebiseera ebisinga mutulabanga babira mu kati batubira ba action. Twagala nga balamu lero birthday ya Muhoozi aguzo obunga mbu donated by General Muhoozi. Naye lwaki temuva balamu ne mukola byamu. Azembo ayesataniza obunga 10 mbwa tuswaza alisi magulu 210 kujambo ku bikafu bitukoze n'atamanya tufe kyafu kivudde ku mutima bamisa kibakije ku mitima sikweraga. Kati mu marketing temwandi mwongeddeko. Sikulimba. Mbade ngamba ekyache mbade ngamba. Tuvaayo tuba tulina sigino gye tuteekayo abantu basobole okugira birako bajje. Sigino yaffe erese sigino yaffe erese balamu ne satize abadde yekwese mutagala kuwayo wadumune gwennusu n'ekirala President Museveni tumubuuza ali luddawa. President Museveni tanabakulako kyawaayo ne Madam Janet tunabakulaba bintu bya. By the week ja ba promoter banaffe waliwo ba promoter banaffe abalala ba Yasini manyimu Yasini ba promoter basigaddeyo bagenda kwatagana mu Abitex tuyatulete tani eyo Ketti bajjo Yasini Abitex na promoter abalala bonna tujja kulera tene week eri abayimbi badde mbalete bwana yongerayo karantini era tudde mbayimbi abakazi tugatale ko kuddamu okwawula abakazi basonze zino abasajja basonze zino ba promoter abakazi basonze zino abasajja basonze zino abantu bebweru basonze zino kugaba fitiro kulaba nga bannayuganda tubayamba ne minisita tumugambye mu interview tugenda kulondera emitima ne bituba kwa fete tubika lati volanga sawa zino okuvalira mwetegereze mwe n'abalabani kati ne program ndala tibajja nabite sebalinye ku office kuno bannayuganda musubirwa kawungo kutoka ko bulungu wanga futujagera tukebanyize watu kalese tuyise mu bizibu bingi nga tukasonga kata akawunga kabajja na Abitex ne bayimbi tegenda kuzanyirwako kalina otoka ku muntu kalina okufa muri balogo mugera twagala kagabe mu division ze Kampala zone 5 ne Wakiso ndio tunamala karantini we ne bayeyongeddeyo tugende mu byale ebira urban centers abatafunye kawunga era government mufunye ekizibu bajja na Abitex pola ku office zino kwafa bagenda okulonda buli donation gye balese tugenda kwewa kubwerere obatisa boli mugezi mutusaka unga kwa obatisa tisogera baloga zatomanyi ngakalize olaba koti gye sitani ate bano obuwunga bw'abanaku obuuza bya kisigenda kiiko kanga kalolo okuluutu kakulisivinga buli sivinzi era ngenda bako asomesajja bamuyita minisita echweru mugende mumubuuza akana n'akatta lwaki obunga tebutuuka kuki naye kakati bannayuganda muleka sura bajjo na Abitex nga bayingidde mu kintu manya nti ensonga yebeekoleddwako kuba tubagambye tujja kujja wano tubabanje obunga bwe twaba wasinga amatwatuga tebabufa bajjo waddinganye ne mayinja mu mbeera ya si ensonga enkulu kulaba nga abantu bafa mu karantini tosobola kumbuza munaddinganye ne mayinja mu karantini tusaawa zino mayinja si mulabe wange nali kugambye kudde udinti mayinja mulabe wange mwayawukana okuva mayinja lwe yagende wa Museveni first of all kyaliwo ekiti era interview muzikendeze ebisimu bya kyaliwo ekiti mayinja simunyigirangako nti yagenze wa Museveni n'afuna ssente mayinja nali nkuba project yakubuzaabuza bannayuganda kubajja ku kozi yaabwe kuba mayinja alina eddembe tuba tugatukiriza mu democracy omuntu alina eddembe okwagira kyayagala mayinja alina eddembe okugende wa Museveni singa agamba
temuva ku byabufuzi bannayuganda zinali kuba ekigambo kye bayita peace for all kugamba nti ate bwoba ogenze wa Museveni tojja tukusirolera ku bantu bajja ku kozi yaabwe ey'obwavu kakati okuddingana nemanja saawa zino twafiiridde omuntu fena tulina okuziika ebintu biri bisatu byebatawoolera ebyobufuzi webitajjira ku lumbe mu njala ngeno gye tulimu ne ku mbaga ne mu kuziika. Abitex noddingana ne Keti kyemugamba munda abanjogere by'eggwanga kakati Abitex nga bulijjo ebigambo byange bibeera bitono nnyo. Essaawa zino akabonero ke nabadde ngezaako okulaga nti omuntu n'oba tukolagana naye n'ekiseera kino tusobola okugatta embeera eno beevaawo tuga tudda mu mpalana zaffe tegeeza tugisuubira empalana ejja kuddamu eyo maaso yo eya mesaki ne Kiti tesobola kuvaawo naye okuvaayo twagala kuyamba bannayuganda tubalage nti kino ekintu tulina okwegatta okulaba nti abantu bafuna emmere kuba abantu bafiira enjala mu oli muntu mukulu alifuuse kyakulabirako lwaki oba owalana olutata kyenjagala okugamba okuwalana kiri nakyo Mukama yakituteekamu kuba teriyo kintu kibeera ku nsi nga tekirina kubeerawo okuwalana kiri nakyo okuwalana n'okusonyiwa biri nakyo kugambye embeera eno etugasse Keti alese miliyoni ya Uganda eyo Joani Mayinja n'aleeta emitwalo 5 n'abalala waliwo omukyala bamuyita Naggawa alese emitwalo 5 waliwo Basamugaga bayimbi n'abayimbi Geoffrey Utayamisa Kisemakula njagadde kujjayo kifaananyi nti embeera eno n'oba olina omuntu gw'owalana empala n'edde mpali tuyambagana Uganda.